Okusinga ente n'embuzi basattira olw'ekirwadde ekya Kalusu ekyazinda eggwanga ekyaleetera n'ebitundu ebimu gavumenti okubisaako envumbo mu kutambuza n'okutunda ebisolo ekintu ekibaleetedde okufiirizibwa. Mu mbeera eno, aba Youth Platform Africa nga bakulembeddwamu Obedi Ben basazeewo okubangula abalunzi bano okulaba nga tebafiirizibwa mu kulunda. Obedi agamba nti ekisinga okutawaanya abalunzi bwe butagema nsolo zaabwe mu budde nga tezinnalumbibwa ndwadde. Teri kibi nga kugema olwedde mulwadde. Omuntu Kalusu bw'amala okukuba we paba n'akuba kode ate n'oli okudduka onoonye vaccine. Kati awutolina ky'okola. Ono Kalusu tazze mulundi gumu, tazze mirundi kumi. This is a routine. Ng'abalunzi tukimanyi nti Kalusu essaawa yonna atukuba ekifuluto kitukuba. Yo mukugu mu kulunda embuzi JB Magezi abasibiridde entanda kw'ebyo ebirina okukolebwa okulaba nga bafuna mu kulunda embuzi zaabwe. Singa ekisibo kyo okikuuma nga tekyegatta na bisibo birala, kitegeeza bw'okigema n'okidiwaaminga n'okispreyinga bulungi, ogenda kuba ogobye obulwadde 99 ku buli kiku. Wano abalunzi bwe basinzidde ne bawanjagira gavumenti okuvaayo ebawe ku ddagala ettuufu kubanga erisinga katalefu, era ne basaba gavumenti okubawa emisomo egikwata ku kirwadde kya Kalusu. Tusaba gavumenti eveeyo enyonyole ku bulwadde bwa Kalusu eri abantu, kuba abantu bakola ki tebabutegeera. Bawulira bulizi Kalusu naye nga tebakola ki nga tebabutegeera. Oba okutuleetera ddagala eriyambako ku ndwadde nga erina amaduuka agaayo agaalina eddagala ettuufu nga libeera nga lyeri ettuufu nga ateera liri ku bbeeyi entonotonoko. Bino we bijjidde nga Youth Platform Africa bateekateeka omusomo ng'ennaku z'omwezi 28 Apoli ku Hotel Africana okubangula abalimi n'abalunzi ku nnima n'ennunda ey'omulembe ng'okuyingira kwa bwereere. Stella Nandawula Sendagire ne Irene Mirembe, BBS Terefayina, gy'otobadde. Bwe tweyongerayo ne gy'otobadde, ebitongole by'ebyensimbi bivumiridde nnyo enguzi esusse okukolebwa basi.